huruma, kuleta ulinzi wa jamii na kuwapasa Mungu na yeye amekuwa na mkazi wa mpira mpaka machanda 10 na kulengeza omukyala Kansala Muto anatajia oyo ye leader of opposition Honorable Joel Ssenyonyi. Olunaku olwaleero lunaku lwa Easter era ng'alina emipiira gye yategeka yagituuma Easter tournament. Olwaleero lwe lubadde oluzannyo lw'akamalirizo era awo omulaba ng'alambula ku kisaawe n'abantu abazze okubeerawo nga balaba emipiira gino butya bwe gigenda mu maaso. Emipiira gino si gya Joel Ssenyonyi ng'omuntu, wabula ekigendererwa kye ekyagimuteekesaawo kwongera kutumbula nkola za kibiina ki National Unity Platform n'okugatta obwa Sseruganda mu bantu abawagira ekibiina ekyo nti gyetabamu abantu ab'enjawulo era bwe baba nga bakusamba emipiira gino okubeerako bannakibiina ab'enjawulo nga bayambako okwongera okutambuza enjiri y'ekibiina kino n'okugyongerayo eri abo ababadde batanaba kujoyininga kibiina nga bakibaagazisa. Tutambudde ne Haji Ssettuba omusomi w'edduwa yakutuusako pulogulaamu. Haji Ssettuba ono musajja musomi wa dduwa kyokka nga basomedde ku dduwa ze bye bakkiriza nti nno kyakola ddala akitegeera. Gwe gwatanaba kusomera ku dduwa ze oluddewo alina essimu kosobola naawe okumufunira naawe n'osobola okweyagalako ng'abalala. Essimu ye eri 0703 31 39 25. Mukubireko katikati akusomere ku dduwa ze wamma tojja kwejjusa.
Ate mbasaba tudde side yeno soro planning bulungi kudenyo. Baba yongera kwa namaka. Ndaba maso na kozime kubole. Ando bengena no basifuna manjagala wano mabera ko koleno neno.
East Tournament genda maaso yitabwamu ttiimu ezisobamu 2 akawungeza nkola ku lwaleero ttiimu ziri 2 Kyanja Select betunka ne bannaffe aba olwadde omusajjawo Kyanja United saako ne Banda Select lead of opposition Joel Senyonyi awerekeddwako sipiika w'enakawa Godfrey Yombya akawungeza kano ku lwaleero bali wano ng'abajulizi okulaba kyatandikawo kyayista ekinago wakati wa Banda Select saako ne Kyanja United bazze basamba emyezi ng'ebiri emabega abakisa ab'enjawulo bagenda mu maaso n'okuwaga wakati wa ttiimu zino ebbiri nga bw'olaba ttiimu eya Banda eri mu uniform black banaffe abakyanja bali mu ka green Thank you.
agamba atya omukulu Kajuli James okuva obuwambo wali munakyanja nnyo Kajuli James ogamba otya agamba atya mama kyalira mama kasala kyalira otya agamba atya siriya matuufu yesuuti olwali otagala muzanyo ebyo nabikoze matuufu afunanga atiwawakyo wewe ulamwita semakula aslam yagendwa semakula bagambo bakasajja ne kagaana ebagukula kolakakifuira bugenzigoolo Chairman Richard Kakuru, Hello, Omukuru, Frank Fuka, Namuna Alex, Yada Ramibara, Yamuba Wari, Chadana, Yamuba, Chanja, and the Chanja, another taxi, another second chapati, another way to change out the Jawa, but I have the money, Ocean Kuku, another China, they have to chunk with stuff. Manika Franka na mwenda inayosinyi mchumba na mwana tuwa ina kuru ate yungu mkola kujisinga
eyitibwa Joycesenyi Easter Tournament 2024 edition eyokusatu. Twongera okubaliriza abakulembeze ab'akakiiko Honorable Councillors okuva mu Nakawa West, Deputy Speaker Honorable Wamachali atenero omuku okujiriza batimu Kansala Kavubu Richard Olukwaniriza Mamachali Mama Deputy Lole Kuja Sona Kakamena omukuka jimba y'izangulambo esobola okuteeka sadi bisabira ki nabakye yanamuche abeba kyekini okuba sadi byamisanye zero kulabo tukatakula waliwo kunaabona kuyamana setu wa seno kuva mwana mkumi n'omu ebera n'akapiri yakiye mu yakyanjula songa asobola kulaba kakuli y'emwoyo waabwe baleeta kumula baleeta wayona baleeta obwavu bwa munyonyi ebabalira ne bakyamu yabigana ogenzi bwe wekolina kumusopasa zero Uganda Soleti zero Kyangalaje zikazibwesa obusabukabuya obusabasajja DJ Sokoze katinyawo yakoze Sokoze DJ Sokoze nnyo nate abajenyeza basobola okugenda ku olwaleero muteeka kiikino eyati 24 Joycesenyi Easter Tournament era nga okusookera ddala twongera okwebaza Leader of Opposition ate nga Ssenkulumandwa owa tournament eno olunaku olwaleero edition eyokusatu obw'omwaka ogwokusatu Honorable Joycesenyi Wala mkulu wali Birudi Wanakawa Ombera nga betambula kale no muteeka kiiki olunaku olwaleero kale no twongera okwebazaako nnyo mwenna olw'oku kansala omukulu Juma Isemufu twongera okwebazaako nnyo kansala Mutoni Mama Nakawa Mama Kyala kansala mwenna ebitundu eby'enjawulo embeera nga mutambula olunaku olwo bakansala mwenna twongera okwebazaako nnyo okujja ku tournament eno enkambwe nnyo etaliko agamba olunaku olwaleero. Kuchachi sabro, wanda ruwa ku macha. Bana tunaga bana kuchachi sabro ku macha. Basa bana mu fara. Leo sasa leo kumuri. Madengeze kweranga kasaleria tekulikaza tekuteko makasala ono nyinje abere kutusiye sabara byo wanote no byo nebo polodia Uko yiko toina utwala nteni. Toina yo utwala. Toina. Bueno, sabe yo acá ahí.
Halo. Ndiwa. Ndio. Wani? Wote. Ani tu watu. Ndiwa ni mtetu. Bwetyo Easter y'olwaleero bwetambudde ng'ab'ekiwatule be basiibye ne Leader of Opposition Honorable Joel Ssennyonyi mu mpaka ezibadde ez'akamalirizo eza Easter Tournament. Olwaleero omupiira guno bwe gutyo bwe gufundikiddwa era nga Joel Ssennyonyi agamba nti ye enteekateeka zino ez'okusisinkanangamu ba Foot Soldiers ne banyumyamu tagenda kuzikomya, alina okuzitwalira ddala mu maaso kubanga baba n'ensonga zaateekeddwa okuwuliriza n'amanya ki ekiva mu bantu. Okutegeka omupiira guno tekuba kunyumirwamu bunyumirwa, wabula babaawo n'ensonga enkulu eziteekeddwa okuwulirizibwa ng'omukulembeze. Kati Joel Ssennyonyi agamba nti tusobola okuyita mu kunyumirwa nga kuno ate ne tumanya n'ebirowoozo ebiri mba Foot Soldiers abo kubanga baba n'ebibayitamu bingi, naye nga si buli muntu nti asobola bituusa eri abakulembeze be. Naye bwe basisinkana mu bifo nga bino awo omanya endowooza ya buli munnayuganda. Joel Ssennyonyi emirimu gyagitandikidde mu Jjiya era ng'abantu basiima omulimu gwe kubanga waliwo abaaliwo nga naye bo Joel byakola bo tebaabirowoozangako tebisobola okugatta ekibiina okukitwala mu maaso. Tulabyeko ebitambula byaffe biriba olunaku luno tulabyeko ebitambula ogaba ebyakabi buli naku somera somulumaaki kulusipendinga nefamiries abaana baliko obulemu batulyanga nesalawo nenegenoolako efamiries ezo olwokubanga nti nebadde Easter twakikoze ku lulimu netubaako ebintu byetubawa era mujja kunubira Ndero TV nga bitambula naye nga buli mwaka mukamaffe president ogenda okulira abantu era buli kyetufuna tugezaako kuziza abantu baffe babenga benyumiriza bukulembeze bwaffe. naleba olunaku olutuuseeko bulungi nga bwe yagamba kubanga kyakisuubirwa zindiwa kyanja United sinapo komulaziosa bajanjaye onaleba agambye olinawo ttiimu Ropo agambye olina ttiimu gyowagira nina ttiimu ya kyanja United era tutwala onoowangula abantu tubalaba abantu tubalaba tugendeke kubize picture batogere wano bagira Leader of Opposition agenda kulambula ennyiriri agenda kulambula ennyiriri tugenda mu kifaananyi wano era nga omubaka ow'Naka West era nga Leader of Opposition akulira gavumenti gavumenti kale no ekitabo kiri ali mu kifaananyi embeera nga bwetambula
Jala songo kata tumulaba yo. Ono mutaka yo wechitundu cha phone. Jala songo mutaka yo ngadechi. Jala songo ngajali. Jala songo. Bali sawa mfananyi the lead of opposition Joel Senyenyi onako lwalero mupira guno gwa Easter kubeerawo bole lwa Easter era nga bolaba ekisaawe already chetefutefu ogenda mu second half bawumudde mu kukyali 0-0 bane ba referee sawa yona lead of opposition agenda kubanga agulawo omupiira guno mu butongole oluvannyuma lw'ebifaananyi wali tusuubira nti agenda kugulawo omupiira tusuubira nti ni live ku Geto TV enteekateeka eno ya sports ekolebwa mu bitundu eby'enjawulo Foot Soldiers tournament egenda mu maaso mu division zonna mu region zonna tusuubira nti enteekateeka enkulu eba ya mobilization kwongera kukumaakuma obuwangazi bw'ekibiina kya NUP n'ekisinde kya People Power naddala nnyo abavubuka okwekuumira awamu awatali kusagasagana so n'olwekyo aweebwa amagezi okutegeka emikolo nga gino mu bitundu ebyenjawulo jjukira nti ebiseera ebisinga NUP abakozi abakulembeze saako ne bamemba tebakkirizibwa mu Uganda kibateeka so beeyambisa emikisa gino okutambuza enjiri ya struggle n'okubunyisa amawulire ag'enkyukakyuka ku ground so yembeera eyo muganda wange omukolo guno gwetabiddwako deputy speaker w'ekitundu kino omukyalo oyo gwe mulaba omweru ye mukyala Nubian Lee ye deputy speaker w'ekitundu kino awerekeddwako bakansala be balodi kansalas ab'enjawulo saawa yonna Joel Senyenyi agenda kujja kugulawo omupiira guno mu butongole newankubadde saawa yonna Joel Senyenyi agenda kujja kulambula ennyiriri za ttiimu zino mbeera ey'okugulawo official opening of the Easter finals. Tukole enteekateeka eddako tusobole okubeera nga yalabidde omupiira ogudde Godfrey Lyombe speaker w'ekitundu kino kansala Kenyange atuuse abawagizi tubasaba buli omu yalabidde omupiira tugende mu second half buli omu yalabidde ediba tugende mu second half
ye Chanja United ate leader of opposition for Joel Senyoyi Jasula mu kitundu ekyo tuli mu kitundu kyewatule sawa bakiyita Arab Stadium